Mwebale kwekumira Crest TV buno budde bwennyini tuba tuyingiddewo ne programu yaffe Farming the Future era nga leero twagala tutunuulire okulunda enkoko. Abalimi bangi oba abalunzi bangi bazze nga batawaanyizibwa nga batandika bizinensi eno y'okulunda enkoko nga balina expectations bwe batuuka mu makkati awo kubanga tebalina busobozi oba tebasoose kwebuuza ku bakugu ne bamaliriza nga bizinensi bagikyaye. Leero tutambuddeko tuli Bulindo ew'omukyala Georgina ayina faamu y'enkoko era nga leero tugenda kubeera nga tunyumya ne some of the experts bagenda kuba nga batunnyonnyola oba oyagala okufuna mu nkoko kiki ky'olina okukola era kiki ky'olina mmere ki gy'olina okukozesa. Temwerabira programu yaffe eno ebeerayo buli lwa mukaaga ssaawa 5 paka 6. Ababadde bagyekumirako nga bajja batusindikira feedback. Thank you so much. Naye leero twagala tutunuulire okulunda enkoko. Tovaawo katukomeyo ne ba experts. Mwebale kwekumira Crest TV nga we nabagambye leero tugenda kubeera nga tunyumyamu n'abakugu era nga leero kye tugenda okutunuulira kulunda nkoko. Ofunamu otya mu kulunda enkoko? Naye bulijjo nzija mbagamba nti oba onaafunamu mu kulunda oba mu bulimi olina empagi 3 z'olina okubeesingako. Olina okubeera ne capital, olina okwebuuza ku bakugu, n'ekirala olina okumanya akatale w'ogenda otundira products zo. W'oba ogenda tandika okulima oba okulunda nga toyina katale bijja kudibirira. Woba ogenda tandika okulima okulunda nga toyina experts bijja kusobako. Kati leero tuli Bulindo ku Georgina Farm era nga omwami gwe mulaba ali mu ttaawo lya white, nange leero nayambadde ettaawo, ndi very smart. Omwami ono mukugu mu bisolo ne mu kulunda enkoko, agenda kubeera nga atunnyonnyola step by step. Wano we tuyimiridde enkoko zino ziri myezi ebiri kitundu. Zino z'enkoko zojja eri mu brooder. This is the second phase mu nkoko. So agenda kubeera nga atunnyonnyola woba ojja enkoko zo mu brooder kiki ky'olina okukola okuzifunamu obulungi. Sebo tusanyusa okulaba Crest TV. Kale nyawo. Tubulire ku mannya go. Amannya nze Sewajje Martin era ndi musawo wa bisolo era ndi mukugu mu project eno ey'enkoko. Bwe twadde tuyingira wano Margaret twasoose kulinnya wali mu ddagala mu mazzi. Amazzi ago galimu eddagala era tukiyita biosecurity. Bw'oba oyingira mu nkoko nga zino oba mu brooder wonna woba oyingidde olina okulaba nti otangira obulwadde okuyingira ku faamu yo. So twasoose kulinnya mu mazzi agalimu eddagala tuyita disinfectant. Tuteekamu disinfectant ezo mu mazzi okutta obuwuka obwo. So kati y'ensonga lwaki twayingidde wano nga tumaze kulinnya mu ddagala. Kati stage y'enkoko eno gye tuliko ye stage ey'okubiri nga tuvudde mu brooder stage. Naye kyeŋŋamba abalunzi mwenna nti bw'obanga ogenda kutandika project y'enkoko eno olina okusooka okukola research, okwebuuza, okufuna information ku balunzi bonna abadde bakola ki balunda enkoko. Olina okumanya nti quality y'enkoko efaanana etya gy'ogenda okulunda. Olina okumanya price y'enkoko gy'ogenda okugula ya ssente mmeka. Then omanye price y'ebintu materials z'ogenda okukozesa kwegamba kikuyambeko okupulaninga obulungi okubala. So in simple terms, oba tonnatandika kulunda oba tonnayingira kulunda, you should put in mind record keeping. Yes, no. Record keeping not as that, but research. First make a research on the standing prices. Yes. Then make a budget for that project. Make a budget. Osobola okuba nga omulimu genda gutambuza bulungi kubanga oyinza okutuuka mu makkati ga project eno n'ekulemerera. So kati bw'oweesetinga obulungi
n'okola ekintu nga kivuddeyo bulungi oba nga capital goyina amala bulungi kubanga oyinza okugamba nti nja kufuna ssente naye zino enkoko jjukira tukuuma bulamu obulamu bw'ekisolo jjukira buli lunaku kiba kirina okulya kati tojja kigamba nti leero togenda kulya tekiringa muntu nti onaasimbawo nedda nnyabo ng'omuntu osobola okusulayo olunaku naye zino zo tezisobola kusulayo olunaku okay nga tetunnagenda wala kati waliwo omulabi omulungi wa Rest TV nga leero bulijjo yayagala dde okulunda enkoko naye nga talina wakutandikira talina idea yonna nga okyogeddeko lwenadde nkirese record keeping bade njagala okijjeyo bulungi nti you have to do analysis about what you are about to do. Yes. Kati omulabi omulungi wa Rest TV oba yandyagadde okuyingira mu kulunda enkoko kiki ekyetaagisa kyolina okubeera nakyo? Kakati ffe ng'abasawo tukugamba nti funa ba expert ngaffe osooka obeebuuzeeko nti musawo bwe mba njagala okukola project ey'enkoko ntandikira waki kye ntandika nakyo akuwabule alabe wa wogenda okulundira akubulira ennamba y'enkoko gy'ogenda okutandika nayo gy'osobola okutandika nayo okusinziira ku ssente zoba olinawo so kijja kuyamba nnyo okutandika obulungi project eno nga tofunyeemu buzibu bwonna naye mulimu abalunzi baffe agenda n'agamba nti njagala kutandika ne bamugamba nti enkoko ennungi ziri gundi nga tamaze kwebuuza kubanga ba distributors ab'enkoko bangi ate bafa ssente gwe kastojja kati gw'omulunzi gw'olugwamu nti ojja kugula enkoko kolite nga si nnungi ojja kusanga obumu bukuze bulungi obulala bukuze bubi kati at the end of the day zino enkoko tuzisuubira okutandika okubiika mu myezi 4 n'ekitundu zazikuze yennyabo myezi 4 n'ekitundu ziba zirina okutandika okubika naye zimu zirwawo olw'obuzibu obwo abalunzi batafuna kiba kivudde ku mmere oba ndabirira kati bingi nnyo ebiva ku ekyo nti kolite y'enkoko gy'olunze eri etya endiisa y'emmere ogirisizza otya management byonna byetoololera awo management gy'owadde enkoko eno ogiwadde amazzi agamala ogiwadde emmere emala emmere gy'ogirisizza erimu nutrients ezimala enkoko eno okukula obulungi so bingi nnyo ebyetoololerawo naye gwe ng'omulunzi bwe weebuuza ku bakugu oba ku basawo nti ntandise ntya musawo era ngenda kugula nkoko kikaaki kubanga ffe tubeera tuli mu system eno ey'enkoko tumanyi ani alina enkoko ennungi ate tumanyi ziriwo eziperforming obulungi n'eziperforming obubi ebyo byonna ffe abakugu tukola ki tubimanyi bulungi. Okay, nga tetunnagenda ku stage eno ey'okubiri kubanga leero njagala omatize omuntu ku stage eno kiki kyolina keeping in your mind naye njagala osooka ombuulireko ku nnamba totandika na namba enkoko olina tandika na nkoko mmeka okufunamu obulungi kati omuntu eyandibadde atandika project eno ey'enkoko nga tolundanga ku nkoko nandikusabye otandike n'ekitonotono kikuyamba okufuna experience n'okuyiga nti ekitonotono kunze zibeera nga nkoko 10 ate oba toli mu business tandika n'enkoko nga 2 3 omuntu atandika naye omuntu aludde mu project eno ye aba asobola okutandika n'enkoko 10,000 12,000 okudda wago kubanga mulimu abalina emitwalo 5,000 7,000 kati kisinzira nawe ensawo yo oyimiridde otya mu nsawo yo kubanga kino kijja kuba kikuyamba nnyo okumanya nti nze ngwa wano nsobola okusinzira ku capital gwe nnyina ansobozesa kuleeta nkoko 5 oba nkoko 1000 nekikuyamba nnyo oba nkoko 2,000 oba nkoko 2,000 naye ng'ensawo yo capital ne space y'ekiyumba gy'olina tutunulire nnyo space y'ekiyumba kubanga ekiyumba ekyo nakyo kimatalinga nnyo oyinza okuba ne ssente naye nga tolina space woolundira ekira nakyo it's one of the parameters zetukola zetukonsideringa enkoko 2,000 zigenda mu space etya yenkana etya
kati ekiyumba obunene bw'ekiyumba wano bw'oba olaba wano ekiyumba ekiriwo space ene enkoko zino ziri mu myezi 2 n'ekitundu naye waliwo enkoko 2,000 wano wonna naye kino tekitegeeza nti zigenda kubeera wano nga bw'ozira kubanga ffe tukyalaba nti wakyaliwo congestion ndaba nyingi nnyo kati wano tuzikuumirawo olw'okuba nti twagala kuziteeka mu cage ebyo tujja nabyo mu maaso cage system tujja kujja nazo mu maaso naye for now tujja kubalaga tugenda kuva mutendera ku mutendera tukulage nti enkoko emu etwala space ki enkoko 10 zitwala space ki ebyo byonna tugenda kubituukako mu programu zaffe eziddako kale kati kubanga nze ebisinga ebyange bikendedde kati njagala oyigirize omulunzi kati ogende mu technical part kati egenda otuyamba okugjamu products ennungi mu nkoko oba okufuna high yields. Abalunzi baffe bw'oba otandika project y'enkoko bingi by'olina okuconsideringa. First of all tugambye ku kya biosecurity nga bwe twabagambye nga tuyingira wano weekuumye otya obulwadde ku faamu oba weetegese otya okutangira obulwadde ku faamu kye kimu ku bintu ebisooka oba by'olina okusooka okulowoozaako nti bwe mba ntandise projekiti yange obulwadde buno ngenda kubwekuuma ntya. Ekyokubiri olina okuba nga olina enough capital. Musawo soko lindeko njagala nnyonnyole kubanga kati olaba wali we tubadde tuyingira tutadde mu gambuuts zokka naye tukkiriza nti obulwadde buno buyinza okubeera ku ngoyo oba ku ki. Njagala nnyonnyolemu lwaki tuteekamu bigere byokka ne tuteetaga kuyita mu gundi oba nekitufuera ffenna ande n'ekirala obuuka buli singa oba obulese mu kiyumba ky'enkoko kiki kyofiirwa kubanga kati oli ayinza okugamba nze ebyo sijja bikola. Njagala omutunuzeeko mu negative side singa oba nga tokoze eki singa oba nga tokoze kiri kye tukoze wali tolinnye mu ddagala eryo kiki ekituuka ku nkoko zo. Margaret bwe twali tuyingira basoose tufuuyira ne bomba basoose tufuuyira ne bomba then olwamaze ne tulinnya mu ddagala liri nti ebbomba eno akawuka obuwuka buno buba ku overcoat zino ku ngoyo zino nako oba okasse bulungi kati ate jjukira ebbomba eri tesobola kufuuyira wansi eno wa bigere kati kitwetaagisa okulinnya mu ddagala liri gye twalinnyemu nga tukola ki nga tuyingira wano kubanga gwe Margaret gy'oba otambulidde ebweru eyo n'ogenda jjukira mmwe mugenda mu butale okugula enkoko zino oba okugulayo ebintu ebirala mulimu obulwadde bungi n'ebweru yonna yonna gy'otambulidde jjukira waliyo enkoko ezitambula ezitaayaya kati obulwadde bungi naddala obulwadde bwa gumboro bwe bugwa mu nkoko nga zino faamu yonna yonna efa enkoko zonna zonna zifa. Tulina obulwadde obulala obwa Newcastle, tulina obulwadde obwa coccidiosis, salmonella, obulwadde ebika bingi nnyo n'ebyo byonna tujja kubituukako mu maaso eyo naye biosecurity oba okufuuyira okwetangira obuwuka buli kituyambako nnyo nti bw'oyingira mu nkoko za at least obeera sure nti toyingiddemu na bulwadde. Buli lw'oyingira nga teweefuuyidde oba nga tofuddeyo kuziyiza bulwadde ku faamu enkoko zino z'oba ogenda okufiirwa ng'omuntu tojja kubulaba nti bujja kukwata naye enkoko eno yo ojja kugira nti obulwadde bugikutte era ejja kufa. Wulira so kakikuyambako nnyo okutangira obulwadde bagamba prevention is better than cure. Yes. So kati kituyambako nnyo okwetangira ate n'ebintu ebirala ng'obunyonyi ebiwukawuka oba bisolosolo ebirala byonna olina okulaba nti obitangira ku faamu bireme kubanga biyingira kubanga bye bimu ku bitambuza obulwadde. Nkugambye obulwadde gw'omuntu obutambuza n'oyingira nabwo mu faamu n'obuleetera enkoko naye waliwo n'ebyo ebirala bye nkugambye ebiwuka obunyonyi bisolosolo ebyo byonna olina okulaba nti okola ki nti obitangira. So kati yensonga lwaki gwe omulunzi tukugamba nti
gezaako nnyo okutangira obulwadde ku faamu yo osobole okuba nga obeera successful mu kulunda enkoko. Mulabe waffe omulungi wa Rest TV tuli Bulindo ku faamu y'omukyala Georgina era nga leero tutunulidde kulunda nkoko. Tuzze n'abakugu ab'enjawulo. Ffe Rest TV twewaayo okubeera nga tubaleetera abantu ab'enjawulo balimanya kye muli tuwa. Tugezezzaako okubaleetera ba experts. Muleme kola losses mu bintu bye mutandika. Abantu bangi beevuma okulima, abantu bangi beevuma okulunda. Naye ensonga lwaki weevuma okulunda kubanga tokola bintu in the right way. Leero Bulindo tutunuulira okulunda enkoko. Era njagala tugendeko mu Bulango Katini tukomawo tutunuulire endiisa. Tuli Bulindo ku Georgina Farm era nga mukyala mulunzi wa nkoko. Kakati nabagambye nti leero mbaleetedde ba experts beereere. Saagala muntu yadde n'omwaddemu kwekwasa nti ate sifunamu bulungi mu nkoko zange. Leero mbaleetedde ba experts abantu bemusobola okwebuuzaako era oba obaagala olina okujja ku Rest TV tukulagirira abakugu abagenda okulagira awatuufu aw'okujja enkoko abagenda okulagira awatuufu olina okujja emmere abagenda okulagira kiki ky'olina okukola. How are you supposed to measure? How are you going to measure your space? Egenda okujjiramu enkoko ennene nga zirina kilo nnyingi. Kakati omwami ayimiridde before me mukugu mu kulunda. Era nga njagala nabagambye luli nti tugenda kutunuulira ku ndiisa. Naye before agambye nti nga tetunnagenda ku ndiisa twetaaga okumanya spacing eno enkoko tuzispacing tutya nga tetunnagenda mu ndiisa. Sebo tusanyusa okulaba ku Rest TV. Nnyo Margaret nange nsanyusa okubeera wano. Amanya go amatuufu. Amanya Dr. Francis Majwega nga ndi musawo wa bisolo, vet doctor. Yes. With a long experience. In, how long? Over 20 years experience in poultry and animals. Yes. Nga n'olwaleero tuli Bulindo Nsasa ku Georgina Farm. Yes. You're most welcome munafu atulaba nga tutunuulira omutendera gwaffe ogwokubiri ogw'enkoko ey'amagi. Lwaki tuguyita ogwokubiri nti tuvudde mu feezi esooka eya baby oba gye twakazaako brooding. Twagala okumanya kiki kye tukolera ddala mu mutendera guno ogwokubiri okusobola okugyamu omulimu gwaffe obulungi. Ekimu ku bisookera ddala mpozi ekyalisoose nga n'omuntu tumuwa amagezi. Nina ssente ngenda kulunda, njagala kulunda enkoko 1,000, njagala kulunda 2,000. Tubuuza ekifo ekiriwo kyenkanawa. Amakulu g'ekifo ekiriwo gatutwalako mu maaso olw'ensonga nti twagala okumanya mu standard stocking rate tugamba. Oba standard stocking kitegeeza nti we nina okuteeka enkoko mmeka sobola okutuuka ku kiri kyenjagala. Katugamba nti mu buli square mita emu tussaamu enkoko wakati w'omukaaga n'omusanvu ez'amagi. Twogera ku nkoko enkulu naye ng'olwokuba tetutandika na nkoko nkulu tutandika na bubebi tubuteeka wafunda ne tubuwa ebbugumu ne tubuwa ekitangaala n'emmere bulungi ne tubunansinga ne zigenda nga zikola. Naye ng'ekipimo kyaffe mu buli square mita emu tukulizaamu enkoko wakati w'omukaaga n'omusanvu. Kati kitegeeza butegeeza nti ayagala enkoko 1,000 bw'oba omugirayo ennyumba yaffe mu buwanvu yalibadde fuuti 6 obugazi ng'eri fuuti 3. Kati eri omunnaffe yategeera ebya mita omuga nti ate ebya fuuti sibitegeera bulungi. Kati mu mita kitegeeza fuuti 3 fuuti 6 zibeeramu mita 19 ne mu fuuti 3 obugazi ze mita 9. So ennyumba yaffe mu mita ebeera 19 ku mita 9. Kitegeeza kyekyo nti yesobola okukuliramu enkoko zaffe 1,000. Kati tuddeyeko emabega oli munaffe atandika obuto tugamba nti yalibadde mu kitundu ekimu ekyokusatu ekyennyumba eyo nga watandikira. Kitegeeza nti twagala
kuba nti tukozesa abantu wagazi nnyo mu kutandika ebbugumu tojja kusaasaanya nnyo mu heating expenses amanda gaba mangi sigiri biki so tutandikira bafunda bwe tuweza emyezi 2 nga gino gye tuvaako tuba tugaziyiza nga tumaze ennyumba yonna kitegeeza tutandika n'ekimu ekyokusatu mu myezi 2 tuba tukozesa ennyumba yonna ekyo nno kikulu nnyo naye ate nga si kye kisembayo space etegeezaamu na bino ebirala kubanga nina okufuna we naateeka ebinywerwamu nina okufuna we naateeka ebiriirwamu ate mu z'amagi nina okufuna we naateeka ebibiikiro kati ge makulu g'okuba nga space eyo tugyetaaga ng'ewera ensonga eyo gye twagambye nti mu buli square meter emu tuteekamu enkoko watiko 6 n'7 bw'ekitwalira mu range eyo era ziba zijjamu bulungi obutiba ku phase gye tuliko eno ya growing eva ku myezi 2 tuba tukozesa akatiba nga kanene naye nga tubala nti wakiri enkoko 25 zibeera katiba akamu kano ye ziba ziriirako bulungi kuba leeya yo si ebeera katiba nti erya nga tevaako erya nevaako n'endala ne zijja so obutiba oba bumala tuddira budizi nnamba y'enkoko ne tugabizaamu 25 kitegeeza neetaaga butiba obwo bwe nina okubeera nabo mu kiyumba eriyo bannaffe abalunda nga enkoko bagiwa ekitta uniformity ekyalibadde ng'ekiddako kye tunnyonnyola nti ng'ovudde ku kya space ye uniformity kintu kyangu nnyo kitegeeza ebintu ebifaanagana omulunzi alunda enkoko ng'ekigendererwa kye kuggyamu ssente yalibadde afaayo nnyo ku kintu ekigamba nti nkola omulimu guno nga bizinesi kati omulimu ogukola nga bizinesi kitegeeza njagala nula enkoko zonna nazifuna olunaku lwe lumu naye ekibuuzo kisigala kigamba lwaki bwe zaali zikula ezimu zaakula nnyo then endala zaakula tezaakula then bwe tutuuka okufuna amagi kitegeeza nti bwe ziba 100 enkoko 3 zigenda tandika okubiika enkoko 4 zibiike nga wayiseewo emyezi 2 then enkoko ezisigadde zibiike nga wayise emyezi 6 kitegeeza nti tetujja kuba mulimu oba tukola omulimu naye nga kiringa ekigamba tetwetegeka bulungi kukola so fe kyetugamba nti nazireeta olunaku lwe lumu kale bwe ziba zibiike mu wiiki 2 kumpi nga zonna zimazeeyo ekintu ekyo kisoboka nga tukoze bino bye twogerako okutandika gye tutandikira mu buto tufunye spacing emala emmere tujja gyogerako wa bwe tugikwata then n'ebikozesebwa nga drinkers ne feeders uniformity kyetubadde twogerako kitegeeza nti omulimu gwonna gwenkana wekuba kubiika magi zonna zitandika okubiika nearly at the same time kyekyalibadde kikozesa omuntu naaba ng'afunamu ssente kyetwagala si kirala nnyo twagala ssente mu mulimu guno era twagala kuyamba muntu afune ssente mu mulimu guno naye nga bitya uniformity ebintu ebigigaana okuba ntitugituukako ye space gye tugambye kyekimu ku ebyo mulimu emmere emmere bwebanga tekwatiddwa bulungi kitegeeza tugenda kufuna kyetuyita uniformity bwe tubanga tulwadde kuba mulimu maaso awe tujja okulaba ebyokugema tubikwata tutya kuba obviously bwe tuba nga tulwadde kitegeeza tetugenda kukula nga bwe tuteekwa kukula batugambye mu ntandikwa nti mu sabiiti 18 tuba tutandise okubiika gye myezi 4 n'ekitundu naye bwe tuba nga twalwaddemu ekyo kiba kizibu nnyo kituukako kitegeeza tujja kulwawoko tuba tuzza emabega kuba okulwala kwonna kukosa mpozi okunnyonnyolamu akatono ku nsonga y'obulwadde obulwadde buli mitendera tubulaba mitendera nga gya mirundi 3 ekisooka wabaawo akawuka akaleeta obulwadde bwonna okusobola okukola obulabe ku faamu wabaawo akawuka akaleeta obulwadde ketuyita pathogen oba disease causing organism kati bwe tuva wateekwa okubaawo ensolo eneekwatibwa obulwadde kati ensolo eneekwatibwa obulwadde in this case y'enkoko omutendera ogwokusatu wateekwa okubaawo environment esobozesa akawuka okubaako obulabe oba okukula to manifest ne kaba nga kabulabe eri enkoko kati ffe omulimu gwaffe n'omulunzi nga tuyimidde n'omulunzi tuba tumugamba nti tuggyewo embeera eyinza okuwaliriza akawuka kano okubaako obulabe eri enkoko kyetwakwogera wano kyekiba nti bwe tuba nga tukoze space ezimala nga enkoko tezeefuutiisi kitegeeza nti tuggyewo embeera ey'obuuka okukola ki okuba obw'obulabe ennyumba weebanga erina obutimba ng'empewo eyitamu bulungi kuba bino bisolo ate bissa ate biramu bwe tubikka nga bukyali buto enkoko bwekula wonna waba weetadde bulungi kitegeeza tuggyewo embeera eyinza okukola ki
kati kiyambako ne uniformity kuba enkoko bibanga eri bulungi erya yeeyagala kitegeeza nti zonna zikulira wamu zonna zirya ate bwe zirya zonna zifunamu kati tugenda mu kubiika makati ko wano mu bbanga lino eryo growing because this is the growing phase we are talking about tutunuulira nnyo obuzito nga tetunnagenda mu buzito njagala omanyi kiri ate kintiisizza nnyo ekyokubeera nga tewaliiwo kufaanagana mu nkoko zino bintu ki ebiri mmejje ebisinga njagala okukattirize kuba kijja kunnuma singa enkoko zange nga 5 katugambe ne enkoko 2,000 enkoko 5 sitandise guno omwezi okuleeta okubiika amagi ate endala ne ziyisaawo emyezi 2 emmere ziba zirya ya bwereere kakati we tutandikira bwe wali tubadde twogera emabega nti kiki kyenkola nga ntandika enkoko okuva mu buto kikulu nnyo mu buto ennaku 5 ezisooka wiiki esooka nkulu nnyo naye kati ekyobuzito nga kyembadde ntuukako kiri kumpi n'ekibuuzo kyobadde obuuza kubanga bwe mba sikoze bulungi ku wiiki ey'okutaano guba omwezi gumu ne wiiki emu kati bwe mba sikoze bulungi mu buzito kuba tupima enkoko eno ey'amagi yalibadde ezitwa grams 360 ku 4 ng'ekyali ku myezi 2 wiiki 5 omwezi gumu ne wiiki emu yalibadde ezitwa grams 360 ku 4 kati kitegeeza butegeeza nti bwemba situuse ku parameters ezo nina ebyokukola bingi ate obudde buba bukyali kati obuzito obwo obwa wiiki eyo byebinogo byolaba kungulu enkoko zino nga tezenkana enkoko zino tezifaanaganya enkoko zino tezimulisizza mulundi gwe gumu kuba okumulisa kuno kutegeeza kikulu nnyo okuleeta ekimuli ku mutwe kitegeeza kikulu nnyo nti ezimbye byegenda otuwa eteeseteesa amagi gegenda otuwa ate era ogiraba nga ejjudde bulungi so wiiki eyokutaano bwe mba sifunye buzito bwe tugambye mba ntereezaamuko bitya byentereeza mba nina okulaba kalimba oyo bwe zifuluma atuyamba nnyo okumanya nti byonna biri bulungi tugenda tubalaga ebyenjawulo kalimbo yalibadde omulungi ng'emufune kubanga omulunzi n'omuntu alaba oba naayagala okutandika okulunda kyasooka kati olwo omulungi yaatya atali mulungi yaatya era mba nina kukola ki kalimbo omulungi mu nkoko yaliko aka black ne white black and white naye ng'ate mugumu kati buli lw'enkoko lwefuluma naddala stage zino ezikula oba n'obuto nga mulimu brown nga mulimu ebyeru nga mulimu omusaayi nga mulimu ebintu byonna ebiri brownish n'omusaayi enkoko efuluma omusaayi naye olwokuba omusaayi tetutera gulaba tetugulaba kubanga olumu obukuta buba bukalu naye kati bwereeta ka brown kitegeeza nti obulwadde bugenda bukula kati olabamu bannaffe abalunda abana abatandika bakirere nti ofunamu ne kalimwe ng'ali mu cream yellow kati eyo stage naye ebegamba nti ekyenda kiri bakiridde bakiwagadde ebiddirire beefuluma kalimwe nga mweru ng'eyiwa buyiyi kati ebyo byonna bw'ogenda obiraba ng'omulunzi gwe kyogamba omusawo obanga okuba essimu kiri ekintu kimu enkoko ndaba obubonero buno na buno abamu bamanyi nokyogera enkoko zirina omusujja naye omusujja tetugupima bwetyo mu nkoko nazikutteko nga zookya kati ate olumu tetukirawo we tuyinza obutatuuka ku kyetwagala naye gwe tulabire nti zifuluma bwe biti zirina ebiva mu nnyindo oba zikola biti kati ffe kituyamba okugatta naye ng'ekisooka ekyalibadde ekirungi okukola ku muntu ayamba omulunzi kuba nti atuuka waalundira bino ebyessimu tebikola obulamu tebabukwata ku simu zikola zitya teekamu kino kyonoonye nnyo faamu z'abantu kati tugenze ku mbeera egamba nti abasawo banafuyemu oba bali bize omulwadde obw'omuntu bamutwala mu ddwaliro ne bamukebera ne bamuwa eddagala fe abalwadde ab'ebisolo tukolera ku simu anja kujja gira teekamu bino teekamu na kino ate kati kyawaseniza abalala bakozesa hubs ajja gamba noonyayo omululuuza oteeka omudrink nabino ebidde ebirala bwe biti so waliwo obuzibu okuba nti mu nkoko ekitta uniformity nga tuddayo emabega katono kwe kuba nti naleese eddagala ddala ku bulwadde bulala nga n'ekiri wakati saasobodde kutuuka ku faamu kumanya nti ekizibu kino exactly is this problem nsobola okuba nga mpa proportionate treatment eddagala likola ku nsonga eyo kuba bwema nalwadde for example eno mu nkoko
twogedde kalimbo wa brown. Yes. Omulunzi wa bulijjo atulaba yayinza ogamba nti oyo coccidiosis erinnya balimanyi naye obubonero tebabumanyi. Twabisoma buli omu yabisoma. Naye ng'ate obubonero tebabumanyi naye nga bamanyi erinnya. Kati weesanga nti bw'owa eddagala eriri mu mbeera for example tetracycline oba antibiotics ate tezikola ku kizibu kino ne bw'onooziwa n'ozimalayo ne bw'oleeta esinga okuba ey'amaanyi tejja kukola kizibu kino. Oba baddize mu example eno eri ku mibiri gyabwe nti bw'oba olwadde malaria togenda kukwata ddagala lya mutwe naye tomanya malaria aleetamu omutwe naye tosobola kukwata ddagala lyaki ery'enjoka eryenjoka oba waliyo buno obulwadde obuli common ulcers. Yes, tosobola kukozesa ddagala lya ulcers ku musujja. Ekimu ku kyetukubiriza abalunzi nti ffe twagala omulunzi agende mu kulunda aggyemu ssente nga n'ebikolebwa bye bintu ebyangu ennyo. Mu nkoko tukolayo ebintu ebya bulijjo naye nga tubikoze bulungi. Oweesanga nti abamu balina ennyumba nga nnungi nnyo abamu balina ennyumba nga si nnungi nnyo naye nga bakola kitegeeza nti afaayo. Emabegako twogedde ku nsonga ezireeta obulwadde. Ebyo bw'obikola obulungi kitegeeza obulwadde tebugenda kujja kufaamuyo. Kitegeeza togenda kulwala. Bw'ofuna ekyemmere maaso tugenda kulaba emmere bw'ekwatibwa. Bwe mba ndisiza bulungi sigenda kulwala. Bwe mba ngemye bulungi sigenda kulwala kuba enkoko zaagemeddwa. Ensonga endala gye tulina mu stage zino ezikula n'okuvaako wansi ne mu maaso gye tugenda y'amazzi. Actually era mbadde ndeeta ekibuuzo kyange nti nakoze research ne neesanga nti waliyo tulina ebirwadde oba ojja biyita microorgans. Microorgans bwebuuka obuleeta obulwadde otyo ebibeera mu mazzi oba okiraba nti enkoko ezibeera mu mazzi ez'obulabe eno gye tuli. Kati kyo okola otya? Kyetukubiriza omulunzi ekisooka nti amazzi ge waali badde onywako ggwe ge gagenda mu nkoko. Amazzi g'osobola okunywa no necessarily tulina sources ez'amazzi amalungi zimanyiddwa. Tulina national water abasobola okuba nti bali mu bitundu eby'ebibuga ago mazzi malungi naye okimanyi the called micronutrients ezo nti wofuna amazzi nga galimu too much of sodium, iron oba ne magnesium. Kyetugamba nti national water akikozeeko ataddemu n'eddagala gali chlorinated. And when it is too much also we don't consider it too much. Tulaba nti ago malungi. Then ekyokubiri amazzi gano aga boreholes agaffe ebitundu ebisinga birina amazzi ago nakuba amazzi ge n'agateekayo. Ebitundu ebisinga abantu ate ag'enzizi enzizi eziri protected emidumu guno guleeta amazzi nga balembeka eri. Omanyi enzizi zino zetupampiga omanyi wali enzizi ezendala nazo tupampinga amazzi from the underground. That one is fine. Nasima oluzi lwange nenducavalinga nenteekayo pump. Absolutely, that is fine. So the one that is not good is the one of open wells. Jira tutubikamu ekidomola kyaffe waliwo obuzibu olw'ensonga nti luli mu bbanga ebinyonyi ebiva eno n'eno bisuula mu kalimbwe ate tuyinza kumanya bulungi bw'amazzi ago naye gano ag'omudumu kati kyogamba abalina enzizi advice ki? Twalibadde tusala amagezi nga tufuna amazzi agagenda mu nkoko oba kyetutaasa kiri ekintu kimu butateeka ssente mu ddagala. Twewale ebintu byonna nga bigenda bitwala ssente mu ddagala tufiise ssente zino tuzigulemu emmere nga nnungi enkoko ekule mu budde ate ebike. Kubanga gy'okoma oteekamu ssente nnyingi mu nkoko you're reducing on your profit. Not that one alone. Kuba ssente oba ozikendezeza naye ate enkoko oba ogirimitinga mu kukula kwayo. Kubanga obudde bwe yali ng'erina okukula ffe twali mu kujjanjaba. Jjukira nti bw'oba ojjanjaba bw'oba okwatiddwa obulwadde waliwo elements za cell damage waliwo omubiri gukyuka ne gutagenda speed gye kubadde gugendako. Kati ate mu kuwona nga Katonda akuyambye ofunye treatment nga ntuufu kitegeeza ate omubiri guddamu ne guziyimba kitegeeza oddako emabega ate n'olyoka odda mu maaso. Kitegeeza bwe tuba nga tugenda kubiika myezi 4 n'ekitundu olwo bw'otandise 6 okubiika ate nga tukusuubira nti myezi 6 enkoko zibeera ku 96%. Kitegeeza nti enkoko ezisinga obungi ku myezi 6 zonna ziri mu kubiika kiva mu nteekateeka eno yonna nga nnungi naye ng'amazzi tetugerabira. Amazzi galimu ebirwadde bingi. Bacterial E. coli bulwadde bwogerwako nnyo n'abasinga abalonzi babwogera erinnya naye tebamumanyi.
naye nga kawuka akabuleeta ka bacteria naye nga katambulira nnyo mu mazzi kati gye tukoma okuba nga tulina amazzi nga si malungi tuba tusembeza ekizibu kiri nga kiri kumpi naffe tuddeyo mu ddagala so ekitaali kituufu so tusobola okwewala ebyo byonna ne tugenda uniformity tugyogedde nti ekimu ku kibireeta emmere ennungi eno abantu abasinga bw'ogenda otambula gye tutambula mu farms beetabulira emmere yaabwe naye bwe beetabulira emmere yaabwe tekyali badde kyabulabe kuba kati tulina products omuntu zasobola okugula we have a concepts on board ebirungo nti nfuna ebirungo nenteekamu kasooli nenteekamu brand nenteekamu layimu ne mukene bwe bityo mukene abamu bagenze bamuvaako olw'ebizibu bye nti bannaffe bateekamu omusenyu mu bugenderevu kati nga tebikyatukolera enkoko bw'eri omusenyu tefunamu naye zino product ezibu ezikolebwamu emmere kyembadde nzijayo nti abantu baffe batabula emmere ku faamu zaabwe nga tonagenda nnyo kuwa we bakolera n'obuyonjo bw'ekifo ekyo kuba ekyo tujja kyogera maaso gye tugenda naye kyenjagadde okujjayo nti mu ntabula wano mu kukyusa ebirungo byonna tebyetabula kyenkanyi kati omuntu tatwala budde kukola mulimu ogwo bulungi abasinga tukolera ku masimu bannaffe abasinga balina farms ebintu mwabitutteyo ow'emmotoka wuyo aleeta ebintu mu bitabule kyokka bw'oweereza tebalinda same spirit naawe mukozi tebimukwata nakasita omusala gujja nsinja kufuna sente ekibaawo kye kino nti bw'atabula ebulungo buno mulimu bwe tuyita micro ingredient obutono ng'ate bulina okutabula mu birungo biri ebingi kati amakulu nti nze nayo njagala njola olubatu lw'emmere nga byonna mu ebiri kuba enkoko eno egenda kulya katono kati oyinza oyoola awalala nga biri tebyagenzeewo oba awamu nga waliwo bingi nnyo kati kitegeeza tetusuubira kufuna uniformity gye twogerako tetujja kufuna kwenkana kuba ono yalya eno nga tebiriiyo ebirungo ate ebirungo nga biriwo oli ati ate oli naalya bingi ne bimukola na bubi kati kubanga ekimuko buli kintu bwe kitira obungi kiba kibi kyekituufu kuba bw'obuuza abanywa sukaali nti nze nteekamu ebijiiko 5 sorry ekijiiko kimu kyennywa omugane kasitaawo mateekamu 5 kitegeeza kyayi aba tagenda munywa so kyekifaanagana naye n'omuki ekituggyako uniformity yaffe kyamazzi tukirabye abalonzi baalifuddeyo ennyo waliwo enkola eya okuteeka eddagala erita obuwuka mu mazzi disinfectants ezimu ze tukozesa tuziteeka mu mazzi ag'okunywa ag'enkoko ekizibu kyokka kye tulina mu kintu ekyo kiri kimu nti omuntu takikola consistently tasobola kukola leero n'enkya n'amalako omwezi ng'ateekamu kanze wiiki ewedde nateekamu naye kati lyabadde liweddewo kati kyosuubira wakati awo nti ngenda kulwala kubanga amazzi ngajja ku luzzi ngasena mu kitoogo amafumbe for 1 week noddamu n'onywa amabisi tekikuutangira kulwala tosobola butalwala kubanga wataddewo windo ey'ebizibu wagguddewo akadinisa ebizibu we biyita ebijjeewo so kati w'obanga otabudde kale eddagala lino mu mazzi n'otabula lumu n'ogamba nattanka yange awo n'otabula omanya nti lirina mmala bbanga kyobuta because kyemanyi ate ne bwekiba kiruddewo nakyo kijja leeta kati ekizibu ekisinga kiriwo ekiti nti abalunzi baffe abasinga alina tanka eyawabweru ekuŋŋaanya amazzi okuva ku baati kati ye bwaga nti tanka eno erimu liita bweziti kitegeeza baŋŋambye nteekemu obungi bwe buti obw'eddagala lino oba olyawo kyalibadde kituufu naye amazzi ago galibadde gakozesebwa mu kiseera nga kitono but as if that is not enough enkuba nejja neeyongerako ku mazzi geegamu gali kati tomanyi gabadde gakendedde kwegamba sibya tufune amazzi okuva ku sources nga nnungi muwaso n'abalunda obuto ate bo baalifuddeyo nnyo bwekiba kyetagisa gafumbako gafumbeko ag'obuto tuleme kulwala nga tukyali bato omanyi mukwano gwange omu yaŋŋamba alwadde ssenyiga kubanga yanywedde amazzi agali half cooked Sure, that could be fine kubanga kati ntunuulira obukoko buno ng'ofumbyeko amazzi nga tegayidde bulungi kubanga kiba kyetaagisa okukozesa ekifutisepiiki ekinene babebi okusinga naye wano tufune amazzi okuva mu sources nga nnungi amazzi nange gensobola okunywako kuba amazzi ga national abamu baganywa kitegeeza enkoko ziganywa ebisolo biganywa amazzi gaba malungi gaba treated mu mutendero gw'okugema mpozi nakino tuyinza okukijjirayo ddala okugema kwennyini tujja kutuukako mu maaso
tugambye amazzi aga national water amazzi agali chlorinated naye tetugakozesa mu kugema nga tugema mu mazzi pozaawo abasinga bakikozeeko abamu bakikoze ng'ensobi mbadde manyi okugema tugema wali mu bruda oka kugema programu eba mpanvu tutambula nayo era programu abakuwa enkoko bagikuwa bw'oba togifunye bw'oba ogifunye nga togitegedde kitegeeza olina consultinga oyambibweko kikyengema ddi tugema nga tutonyeza tugema nga tuteeka amazzi tugema nga tufuuyira so ezo zonna nkola za kugema n'okkuba empiso kati mulimu eŋŋema z'okolako kino z'okolako nakiri naye nga bw'oba omulunzi ng'ayinamu obuzibu kitegeeza olina okubuuza kuba obudde buno butera kuba bufunda okunnyonnyola ngeri y'okukolamu kino biyinza obutavaayo bulungi. Omulabi waffe omulungi okyali ku Crest TV era nga program gy'olaba bagiyita Farming the Future. Tuli Bulindo leero tutunulidde kulunda nkoko. Omwaka guli ogwagga gwonna twali mu nte, mu nnyaanya, butungulu nenfunayo messages ez'enjawulo nga mugamba sibaagala abalunzi b'enkoko. Leero nasazeewo nteekemu engatto ngende e Bulindo era nga kyensonso okukola kubanoonyezayo the best experts that can help you, abantu abaakuguka mu kulunda bembaleetedde kakati wenzijidde kati nga tubadde tunyumyamu ne dokita agenda kubeera nga atunnyonnyola enkoko we ziba zikunziibye oba enkoko weeba tevuddeeyo bulungi ogikola otya wali eringa mu kkula ogikola otya okugaininga weight. Tovaawo katugende mu bulango katini tukomawo. Mukulikenyo mu bulango tuli Bulindo ku Georgina Farm era nga mukyala mulunzi wa nkoko ayina enkoko ez'enjawulo naye nga ku stage tuliko kati emyezi 2 kutuuka 5 era nga ebintu bingi nnyo bye tulina okuconsideringa ku eno stage. Zino z'enkoko ze baba bajja eri mu brood oba mu buto wano wezisookera nga tetunnagenda mu cage. Leero twagala kuba tunuuliza ku eyo stage kubanga stage eyo eri so crucial ku nnyama endiisa na what you'll get as a final product. Oba totaddeeyo focus kweno stage oba tojja funa bulungi mu nkoko zo. Teweerabira Crest TV tulina programs ez'enjawulo. Tubeera ne take off ebeerako Monday to Friday. Teweerabira okuwachinga Never Give Up. It's also our program in the evening. Lunch hours. It's the food for your soul. Woba teweekwasiza Mukama ebintu bijja kutawaanya kubanga Mukama yekka yalina mapu y'ensi eno yekka yalina direction, the right direction that you can take and reach safe. Kakati nga wenna bagambye tuli Bulindo dokita agenda kubeera nga atunnyonnyola kiki ky'olina okukola enkoko zo okubeera nga zigaininga bulungi weight nti ne wootuukira wali okufuna eggi nga ojjamu ejje eddene liringa erya ssekkoko. Nze mukyala Margaret. Yes. Mpozi erya ssekkoko oyinza obutalyegomba ku oludda luno olw'enkoko kuba enkoko erina eggi lyebiika nga lya kigero the market size. Liri eddene nnyo ate litwonoona system yaffe eriyinza obutaba ddungi. Erya ssekkoko. Erya ssekkoko. Naye ng'omulunzi abamu basanyuka nnyo ng'afunye eggi nga ddene ate si mawulire malungi lyerikola mu katale kubanga kikooya system ebiika neba ng'esobola okubiika leero neeyimirizaamu ennaku nga 2 n'ebiika eddene eryo lyoyagala kitegeeza ffe tetuba mulimu. Wali bwe tuba nga tusudde obuzito ng'obuzito bwaffe bugudde kyetukola ebiseera ebisinga kiri ekintu si bingi nnyo naye nga ebivaayo bulungi okutereeza omulimu kiri nti twali badde tulaba obukoko obutakuze bulungi ne tubwawula okuva mu zino ne tubuteekako bwokka okumala wiiki ng'emu oba 2. Kitegeeza nti mu nsolo mulimu kye tuyita survival for the fittest. Nti ow'amanyi yakola ki? Yalya. Kati bo tebamanyi nnyo okwerinda kati bwe tukola bano ne tubakolera favor ne tubajjamu abali less weight
ne tubateeka bokka tuba tubayambye okugaininga maybe n'okukakinga app bagende nga batuuka ku bali obuzito bwe baba batuuseeko. Ekirala waliwo makatikati awo naddala wano we tuvudde ku myezi 2 okuwa eddagala ly'ebiwuka we kutandikira. So kati bwe mbasiribali kitegeeza nti bw'olwana eno olutalo lw'emmere olwana olw'amazzi wagemye naye ate ebiwuka bikulwanyisa okuva eno. Ekitegeeza ng'ovudde ku mmere n'amazzi n'obuwuka ebiwuka bireetera nnyo enkoko zino okuluzinga kati ebiwuka bya bulabe nnyo naddala mu nkoko oba oliawo n'ensolo zonna endala nti bigenda ne bisimba ku mmere emaze okusengejjebwa egenda mu mubiri byo we byagala okulya. Tuziyite parasite ku mubiri. Internal parasites. Mulimu external ne internal. Kati ezi internal by'ebiwuka zirya ku mmere esengejjeddwa egenda mu mubiri. Kati ono munnaffe wa nkoko tagenda kufunamu. Kubanga emmere ye buli gy'eteeka munda ekole bye twagala bagiridde. Ebiwuka binyirira nnyo. Oyinza okusumulula akakoko nga mu tube ng'onna ebiwuka bitambula bwe biti nga bingi. So gamba nga gundi ne munda mwafuuka black. Era abalunzi abamu naddala balaba program oba oliawo abalondako n'abalala abamuga nti enkoko zaafulumya ebiwuka musawo ndeetera ku ddagala ly'ebiwuka. Kati statement ezo bw'ogenda ozigata kitegeeza omulunzi ono si mwegendereza eri omulimu gwe. Ebizibu bimala kugwa n'alyoka afuna solution. So kyetugamba nti tuba ne routine program ey'okukolamu ebintu bino nti buli bbanga bwe riti nkola kino buli bbanga bwe riti nkola kino buli mwezi buli nnaku 3 kugema kutta biwuka kuba bagamba enjoka nazigemye. We don't vaccinate worms, we treat worms. Twagala kuzitta kuzivirewo ddala. You have to eliminate them. So era bwe tumala okukola ekyo nogamba nti ate tukola ki kubanga ekiwuka kibadde kitundu kya mubiri kitegeeza bwe nkijjako omubiri gutawaana. Kati vitamini yayambako awo ennaku 2 ezo nga mmaze okuweera ebiwuka ennaku 2 nga mpa vitamini ng'ebintu bitambula bulungi. So kitegeeza mazzi gyeyo kiri twazaawudde ezitakoze bulungi bwe tutuuse ku programu zino ez'okukola mazzi mmere byonna byenkana ebiriirwamu byenkana biri proportional ku nnamba y'enkoko nga bwe twalabye. Ebyamazzi nabyo biri space walungi. Tuba tusigaza ekintu kimu environment bwe tugyogerako twogera ku munda n'ebweru kubanga ebweru abasinga balina ensuku nga ziri mabega wa biyumba eby'enkoko. Well tugamba nti kale oxygen tumwetaaga ava mu bimera n'ebiringa ebyo naye ate at a certain point tuba tulimitinze empewo etambula obulungi ejjeeno mu nkoko tuba tutaddeyo ekisenge. Mu bitooko mwe temuyitamu mpewo? Abamu basimba nga biri kumpi nnyo munaasimba omusiri gwa kasooli nga guli ku kiyungu. Kati ebyo tugamba nti kyo kyalibadde kyetadde nga kiri bulungi. Kati environment ey'ebweru ne tugirongoosa. Environment ey'ebweru tugattako ebiseera ebyenkuba ebiwedde weewaawo naye ebiseera bino etonnyamuko abantu abamu oba abalunzi abamu balina amazzi nga gabeera galooginze wabweru awo amazzi tegatambula gali ku lubalaza bwe gayi. So kyabulabe nti ago amazzi si malungi kubeerawo. Twalibadde tukola engeri yonna nga tukola drainage nga ziri bulungi nga amazzi gasobola okuvaawo. Nago kizibu bwe gabeera nga gali awo tegavaawo gajja tuleetera ebizibu eno munda omuntu alinnyamu galimu obukyafu galimu obuko obuleeta obulwadde ate omuntu n'ayingira eno. So munda n'ebweru. Kati environment ey'omunda eno mulimu nga ku stage zino ezikola mulaba nti nkoko wano kuva wano okuddako mu maaso etandika okusuula ebyoya. Abalunzi abamu bakyeraliikirira nti lwaki ate enkoko zange musawo ennyumba yonna ejjudde ebyoya. Okimanyi wali eziviirako ddala n'ebeera nga terina byoya yadde. Kati ate ekyo kyekiddako eky'omu maaso naye ku stage eno kibeera kikola nti ejjako bwezaako. So this molting ey'ekiseera kino okuggyako ebyoya kyo kituufu era tekirina buzibu bwonna era kyabulamu. Nti ebejjako leeya ey'abato ng'eyambala leeya ey'abakulu kuba byegendamu byabakulu bwe kinyonyolwa. Naye kati kyetugamba okulongosa environment ey'omunda nti omulunzi yalibadde afaayo nnyo n'aba nga buli lunaku ogwo mulimu gwaffe gwa buli lunaku ng'ebyoya ebyo bivaamu. Tubyera oba tulonda mu rake tubirekinga out. Omanyi wali ako ka dust okategedde
ka dust yako ku rake woyisaamu wali aka enfufe no ekyo si kyabulabe nnyo bwe tubirekamu kyekisinga okuba ekyobulabe kuba kino kitundu kya mubiri kivudde ku mubiri so waliwo obuwuka buno bacteria obukyagala okukibeerako tubeera ne bacterial load nga nnene mu kiyumba so twagala okukendeeza ku mbeera efaana bweti yinza tutwala ate tukikola mu how often tukikola mirundi ng'emeka oba it has to be daily nga tusobola okukikola buli lunaku kuba kibeera kya kiseera kitono tukikola agenze nnyo ewala nnaku 2 nga tukikola nga tusobola okulongosa munda kitegeeza nti obukuta munda kwe ziri bannaffe abalundira mu sisitemu zino eza deep litter zino ze tuyita deep litter bali abali mu buuma ezibeera mu buuma waggulu cage system oba battery cage kati deep litter kitegeeza nti tufaayo okulaba ng'obukuta bukalu enkoko zino lwaki ebyo byonna tubituuka kuba lwaki tubyagala bibere bwe bityo nti enkoko eno tetuuyana enkoko eno mukendeeza ku bbugumu lyayo ery'omubiri enaaba mu bukuta eyo heat loss by conduction buli lwenaaba bwenti mu bukuta kati tuli mu nkoko z'amagi naye bwe tunaatuuka mu z'ennyama era tujja kiraba nti bannaffe abalunda ez'ennyama bagayaavuumuko bo bagamba enkoko yenkyafu bo ne bejjako omusango naye ate equally nayo yeetaaga obukuta obukalu naye kendeeze ku bbugumu eryo waliwo cases woyita oba nosanga abalonzi ndoza n'abalonzi baali bakirabyeko ng'enkoko ebeera we call it panting ng'ebeera eyasama eraga nti bbugumu kinsuseeko bbugumu lingi kati ekyo bwe tuba nga tetulina environment eri weenenaaba kukendeeza ku bbugumu kitegeeza nti n'emmere ennungi gye nalidde n'amazzi amalungi ge nanywedde tebinnyamba kuba nfiirwe am losing kati ekyo okujjako ng'environment yeeteredde ye package ya environment bannaffe abamu bw'aba azimba ye n'atabifaako nti kanzimbe ennyumba nga mpanvu tutera okugamba nti ennyumba yalibadde fuuti 10 okuva wansi okutuuka ku bbaati naye oli ng'azimbye ennyumba abamu baagala nnyo ennaku zino baagala nnyo kalina storage houses ne bwe kiteetaagisa to the extent nti omuntu ayita mu nnyumba y'enkoko nga naye tasobola kuyimirira bwati ng'agendamu nga yeeweseemu asobola okulambula enkoko kati kitegeeza butegeeza nti kiri kye tugamba nti fakita eya heat ejja tuleetera obuzibu ebbugumu liba lingi jjukira nti bwendya n'ennywa nfuna ebbugumu mu mubiri ate lino eryebweru siryetaaga liba ligenda kunkozesa bubi bwe tunaaba mu sayizi eri ey'obuto tujja kulaba ate ekizibu kisinga okuba nga kinene kuba n'okufa kubeerayo so naye wano environment kakitegeeza ndidde nywedde bulungi ng'emeddwa ebiwuka mbijjeemu enkoko eyina okukula kuba kati ku myezi gino 2 n'ekitundu ali atulaba yalibadde ng'alina enkoko ey'amagi ng'ezitowa grams 760 ku 8 grams enkoko yebe ekununkiriza kilo ku myezi egy'ebiri n'ekitundu kati walabye ku wiiki ey'okutaano obuzito makati awo waliwo obuliwo tulondamu nga nti wano bwe mba sikoze bulungi kandabe wano ate nawo nkoze bulungi kitegeeza nti mbagenda kutuuka eri osopima kilo z'enkoko ng'ogitunulidde tekyalibadde kirungi ne bwanga oluddewo nnyo ale to be sure kubanga oli ayinza okujja n'atunulira mu kiyumba kye n'agamba waaw nkoko zange zinyirira ziizo kati erimu kilo bweziti babyogera naye si bituufu naddala abaludde nga balunda naddala abakikozesa nga bazze bapima oba oli awo amaaso gamuyamba okumanya nti kyenapima luli kifaanana kino naye tugamba nti twalibadde practical ne tugamba nti okupima muyinzani we buli digital scales nga tubukozesa n'okakasiza ddala kubanga abakuwa enkoko bwe baba nga bakoledde favor bakuwa nti bw'otuuka ku bukulu buno walibadde oli obungi bw'emmere bwe buti naye ng'ozitowa bw'oti kati okupima kuno okutali kwa maaso kukonfaminga biri ebyoli paramita z'oli kuba ye guide kitegeeza nti bwe mba nkoze wansi wa guide mba nina ekyokutereeza kuba ebanga comparison nti ngeeza ku kino nti comparing na kino kitegeeza bwe mba sikoze kiri ekiri ku kali wiiki 5 oli atugambye nzitowe grams 360 ogenda opima enkoko eya wiiki 5 ng'ezitowa grams 225 kitegeeza nti
nina okubaako kyenkola nsobola okukakinga kuba byengoba biri sayidi eno ewona yakola guide eyampa enkoko so bw'obanga obuyambi bwonna bwe weetaaga mu mbeera eyo then oba obufuna okuva ku bakugu nomanya yenkola entya biri bye tubadde tugamba tuzaawule waliwo obutono obulabika ng'obutono tubuteeke bwokka tufeeyo okwongeramu ku biriirwamu tugaziye ku space empewo ebeere ng'etambula byonna tubikola ibanga package eyambe enkoko eno okuba nti egenda kati bannaffe abalunda enkoko naddala eziri mu stage eno oba neevuddeko kyetutera obbasaba mu kiringa kimu oba bibiri nti si naddala bano abalina obudde obusobola otutukako ku nkoko kuba omukozi asobola okukikola naye si mulimu gwe nga bwe tugambye bwe bamala okusaayo emmere n'amazzi va mu nkoko ddeko wabweru ku madinisa waayo eddakiika ezi wakati w'ettaano n'ekkumi oyiseemu amaaso mu nkoko essaawa ez'enkya ebiseera ebisinga enkoko ebeera active mu kulya n'okunywa kati kiba kiyamba nnyo naye tubiyigirize n'abakozi ba managers baffe ba supervisors baffe nti wa wendaba nti olwo ndaba ddi nti nina obuzibu kuba bye tugamba bw'obeera ozitambulamu tosobola kumanya kuba buli woyitamu ng'ozikanga nga zidduka naye kateekamu amazzi buteekeemu emmere kuba amazzi ge gasookayo ffe bwe tuba tukola tutandika ku saa 12 ez'okumakya nga tuteekayo amazzi saa 12 kitundu ekitegeeza tulina okuteekamu amazzi gano buli kanaku mazzi mapya buli lunaku naye ng'amazzi ge gasookayo emmere neddako kitegeeza nti saa 12 n'ekitundu enkoko zirina amazzi zirina n'emmere ez'okumakya saa 12 ekitundu ez'okumakya owenza kati obagamba zaalwa ggulu ez'okumakya so kitegeeza saawa emu ey'okumakya owaayo eddakiika 5 zokka odde wabweru w'ennyumba kuba tuganye kuliko obutimba osobola okulaba ekiri munda ng'oli bweru olabe how active these birds are eyo neesumagiramu lwaki esumagiramu ebiseera ebisinga kyetukola ndooza busanyuse ebiseera ebisinga kyetukola nti etewulira bulungi nga tonnaba nakusalawo kuleeta ddagala oba kuleeta ki oba kukubira musawo gundi omukugu gundi nyamba isolation atawulira bulungi nga tumujja mu kisibo nga tumuteeka yekka wabbali kati kino kituyamba one infection physical damage infection kitegeeza yalumbiddwa obuwuka obuleeta obulwadde oba yalwadde physical damage waliwo oba kyamukuta okugulu oba kyamunyize kati wano because you observe the bird nolaba nti kakitegeeza mbadde ndowooza nti bandeetera eddagala liri ery'amaanyi naye ate nedda kugulu kwe baagize so osobola okugyetegereza n'ogira then ekyokusatu bwe tujawula ne tugiteeka yokka wabbali kalimba oyo gwefulumye tuba tumusomako ebintu bingi nti kuba eri munda tetujja mulaba naye eno gye twawudde nga teri bulungi eba etuyambako okumanya kati ebyo byonna tubikola lwaki to make informed decision kuba nti kitegeeza bwe nakubiddwa omukugu ne mugamba kalimba bwafaanana nampa eddagala ettuufu kitegeeza okuwona kubeera kw'amangu ensobi ezikolebwamu awo makatikati nti kyolwadde tokimanyi n'ogezaako eddagala eryabaddewo nerigaana okukola kati ogenda okukubira omukugu oba omusawa n'akuyamba nga wayise wiiki ezi ogezaako olwedde ng'oli mu buzibu kitegeeza obulwadde buno tuba tubuwadde ekiseera okubeera nti bukola ki kati olina okutwalayo wiiki endala 3 ez'okuwona kyo kyonna kitegeeza kusiba kukula ate nga twagambye okukula tulina kukula nga tusaako obuzito nga tugenda tukula tugende mu kubiika ku myezi 4 n'ekitundu nga tusobola okutandika ku myezi 6 nga tumazeeyo ate tetukoma ku ekyo gamba nti enkoko zonna we call it peak production enkoko 9 ku buli 100 zibiika tekirina na lutalo oyinza okufuna 10 ku 100 weewaawo olumu oyinza obutakifuna naye 9 ffe tuba tulowooza nti ofunye 10 kubanga mulimu oba g'otaalonze mulimu oba agakwatiseeko so we call it a peak production amakulu mu bizinensi eno ey'enkoko gali nti naalibadde ndwako ku piiki eyo kati mu kulwako ku piiki eyo ate bwe naalibadde nvaayoko okuseeseetuka era saaligudde bugwi bwe nti naaligenze mpolampola kuba bwe nkola 9 emyezi egyo 2 kati emyezi 3 egiddako nenkola 9 nengenda nga ogwo gwe mulimu gw'enkoko ebyo byonna biva eno gye tugamba mu ngeri gye twetegekamu kyekitutwala ku kiri bwe ziba nga zaalwawo okutandika okubiika kitegeeza zijja kukoma ku 80%. Ate era kyabulabe nti bwe zirwawo okutandika okubiika era zivaako mangu
kati ffe abatunuulira enkoko n'ebbanga lyetutambudde n'ebisolo ebifaanana bwe biti enkoko yali mazeewo omuntu ekitono nnyo emyaka 2 kitegeeza nti ewuwo ebiika amagi no ekitundu kyakkula kitegeeza anti ekulidde myezi 4 myezi 4 tuba tutandika approximately half yeyokola kitegeeza ebiika omwaka gumu n'ekitundu ng'olonda bulonzi ki magi kati gwe balamu olonza amagi okuva mu nkoko for 1.5 years kitegeeza sente ziwozi era ffe mu economics ow'enkoko bwe tuba tubala enkoko byonna byenjitaddemu okugula obukoko okugula emmere nsasudde omukozi biki byonna nti bwebiika emyezi wakati w'omunaana n'omwenda ng'ebiika eba ensasudde sente zo ziba zivuddeyo ng'ate ekyabiika kati sente cost gye tutassaako okubaaki eyo oba oliawo yey'ekiyumba nabino ebikozesebwa kubanga byo bikyaliwo bijja mu factory ya depreciation tujja tubijjako mpolampola naye okubala zino enkoko zinateekamu sente zaazo zenzitaddemu myezi 8 9 10 sente ziba ziweddeyo enkoko ekyabiika ate maaso ng'ogenda gitunda nga ejjemuse ng'ennyama eriwe ng'ennyama bannaye abalabe baffe abalungi nabagambye leero tuli Bulindo amazima gali nti eno program tugenda kubeera nga tugenda nayo mu maaso ti leero twagenze mu eyo stage ey'omumakkati next week tugenda kuba nga tuba tunuuliza brooder oba obukoko buno obuto obukyali obuto ddala kiki ky'olina okukola tugenda kukola brooder then tugendeko ne mu cages doctor nga tonnasiibula abalabi njagala babuulire bajjukiza amannya go otuwe ku ndagiriro kubanga oli musawo mukugu oli musawo mulungi omusawo w'experience omusawo mulungi amanya Dr. Francis Majwega nga nkola n'ekitongole kyaffe ekya Poultry Farming and Development Consultancy Limited POFAD nga tukola n'emirimu emirala egy'enjawulo naye nga endagiro yaffe tujja kuba tugibawa mu maaso bawe ku ssimu enamba y'essimu 07554 710 22 9 tweyanza nnyo Dr.